kano aga tugenda kujulira tugenda kujulira oh, oh, oh wa yegwe ochimanyi oh, yewa tigede akubaguliza ko gorinze wambazi anti mubulizi musanvu munana Kabaka Suleiman the wisest man to ever live akugambye nti enkomero y'ekintu kyonna esinga entandikwa yakyo 2023 ogumazeeko otya era ogumazeeko nani ye 2024 ogiyingidde otya katino situka wetegeke ffenna tuwolekere mu kibangirizi kyaffe gagadde ku Remnant Christian Junior School Kakola Kalagi nga Faith Remnant Ministries wamu nabusumba bonna abegatira mu bumu bwa Nafbak bakusosotolide omutwe the mystery of doing mighty exploits. E chame chokukole ebyamanyi. Daniel, kuminemu asatu mobili. Nga mamudia mgenya babulizi. Ava manyi. Pastor Mark Wycliffe Nkwanga. Pastor Ambale Huntington. Nekama chazeke nyini. Pastor Lawrence Hope Semaganda. Nava lalabanji. Nga kuota dobu julizi wa manyi. Etendo. Noku Caesar. Ateto subwa. Ava yimbi ava manyi. Sande nunga na kuzomweza asatu mulumu December. Tutanikane service. Kusawa satu ezo kumacha. Paka sawa musamvu. Noruvanyi. Masawa kuminabili zaka unge. Tukese zewo nga tusibulo mwako mukade twanirizo mwaka omupya tusubwa fireworks ebiliro lilo jangu tunyumiwe nga wetu wangula au ku Remnant Christian Junior School biwagidwa Dema Media Associate Properties Ivo and Nice Consultants and Events Janaya Financial Services Galikuwa Investments Limited Rich Tech Events and Sounds Remnant Christian Junior School Nawa na labanji tusisinkaneyo fetusibunde Tugenda kuchikuba, tugenda kuchikuba, kuno mwaka, tugenda kujulira, tugenda kujulira.